same blood construction company ne same blood media. Same blood media ne bagamba gwe mkutu ogubalaga emirimu egikolebwa aba same blood construction company. So go in nali eyo tolekera oku sharinga videos zaffe, ku commentinga, ku subscribinga, kuwa buliwo subscribinga ku mkutu guno gwa same blood media oba ogezezaako ku supportinga same blood construction company. Yeyo support nafe jo soka otua ngatona tuwa mulimo. So we need your support. Twetaga omuwendo gwa mukubanga gweyongera ku mukutu guno tusobola okubanga tuongera obatu sako emirimu egikolebwa aba same blood construction company. Otherwise olunaku lwaliro mbaletedde kyo olunaku lwaliro tugenda kuba mbalaga project yaffe empya gye twatandise mbalaga step ku step okuva tutandikira paka ku level wetu naba tutuuse. Project yeno tugali mu kuzimba nyumba ya residential nge mugira bawo mu sketch eraga ekisenge kimu ne diro kuliko ne kitchen ne bathroom ne veranda wajwandisa shed kyategeze yo one bedroom wacho wanse two rooms nenge li self contained. Okay, nendala eri one room nenge li self contained. By the way, eyo yenzimba kati nno eri ku market. Enti room emu nga self contained zitambula nnyo wano mu Kampala ziri ku market era ofuna mangu ba abaki abapangisa. Ekyo mba mbadde mukimanyi. Room emu nga eri self contained zitambula nnyo wano mu Kampala wano n'ebitundu ebiriranyewo era abantu bangi nnyo bazizimbye. Era n'obola tugenze mu steward building tegeza zino abazimba kalina ngozimba wawo apartment. Era kati ze bakola kifo kyokukola dabo akola single room emu nenga erimu buli kimu erimu ekiyungu erimu washroom oba ne toilet ne wali wabakola ki wasule wabere kitanda. So yenzimba eriwo n'olwensonga eyo kati mu video ya fene ya leero ngenda kuba tujise Day 1 nga tutandika site ya feno jitume Day 1 tuja njakolera Day 2 Day 3 Day 4 that means wetwatandikidde omusingi guwedde tutandise zimba paka nyumba we nagwera ejoka Day 1 Day 2 Day 3 Day 4 kati Day 1 ebiri mu Day 1 ngemera mu video tugenda kuba tuyiwa material ngemera mu video gwabadde tamanyi forward box eyomusanyi efana netya gwego musanyi gwe twayiye matafali hadi kowa mu forward byeyomula mu video H4 nacho kyekyonge mubira mu video. So first day kubera kuyiwa material ngojeko zi step endaye zasoka nga tuzze ku site oku inspecting kulaba kifo kifana na kitya sajja tusoro kubalachi material gwe tugenda okozesa ezo zagwa naye kati tuzze mu action kutandika kuzimba kye tusokera ko dala ku kuyiwa material obo kuteka o material ku site gwe yandibuzizo omusenyu wa forward box yaliwa yeyo gwe yandibuzizo bricks zezo zibera atuiye ko material ya soka kuba tugenda ko tandika na foundation toyiwa material yenna mu mali obate tuteka o material yenno mulundi gumu tuteka oyo gwe tugenda okukozesa since by the way ne plot ya fe oli yandibuzizo nyumba enegera ku plot ki plot ya fe no eri futi 25 kwa 5 na yetu aji planning gide bulungi nyumba zino ezino genda mu is residential ya nte nyumba je twakoze egenda mu bulungi yonga mu ramu sketch egenda mu apoti eri futi 25 kwa 5 ya zino poti zibera za estate zibatele okusala kweziti futi 5 kwa 25 ezo poti zisangiwa mu estate eno estate we wabadde plot eno oba we wali plot eno that is obere oli ku ngove wa kiso bayite Nkowe sentema Nkowe ye location ya protein ojeri oba ya client wa fonga tugendo zimbira. So Day 1 bwete wefanana kuba kuyiwa material oba kuteka material ku site ya nyumba njibabulide ebijirimu oba ebigendo okubeeramu. So ngenda kuba tukomawo ne Day 2 Day 2 nga tutandise foundation okuzimba foundation. So kati ya omuntu kyandye buzza ku material gwe tutaddewo nga ndabamo amayinja gwe tunise hard core
adiko atumutaddemu kuba kino ekifo kye tuzimbyemu amazzi tegali wala. So kati wansi omusingi tuba tujja kukozesa hardcore. Kati nyumba yemu eno jajisanga tugizimbye wantu balale wakalu nga tugenda kukozesa hardcore because ekifo nga kiri okay tewaliwo mazzi. Naye wano waliwo amazzi gali kumpi so kyetegeeza wansi tusosayo hardcore. So kati expense ya decor eba yeyongerako. So tubula ngojja kuveryo mbuze ennyumba eyo tubulire sente gina kweta kumalawo sente mmeka. Owe Masaka mbuze, owe Jinja mbuze, naye nga mwera bidente bifo bikola ki bichuka oba byanjawulo oba plot za mweza njawulo like nature ya plot yo. Wano era balaga tewa siropinga siropo erimu katono nnyo nayo lyo mwera yakulaba nga waliwo akasozi oba waliwo amazzi na obanga waliwo amazzi obanga eriranya amazzi. So nolwensongeyo day one this is how it is kuba kuteeka material ku site. Then day two tugenda kudda mu day two nga tutandise foundation then tudde ku day three paka ku stage eyo esooka gye tuyita from foundation to whole plate we tunajimaliriza yonna nga tutambuliramu. At the end of the day wenjo bawulira material ge tukozesezza brokers badde mmeka matafaali mbabuulire nti ennyumba gitusa kweyo level okusinziira nga weeri etumazeko sente weziti era gwe alina poloti efaanana bweto 5x25 ennyumba gwe era gwe alina poloti erina futi 25x5 nti gwewo osobola kuteekamu nyumba zifaanana zitya kuba ene tulaze nti twamupulani nga mugendamu ennyumba nga poloti eyo esobola okukipayingamu nyumba efaanana bweto according to yali ayagala. So nja kudda mu part endala that is day two. Yeah, then mbalage nga tutandisa omusingi others genda kuba makumi ano engineer pito kuva no kusem blood construction your number one construction company. So services zaffe zezo buli kintu kyonna ekikwatagana n'okuzimba sem blood construction tuba tukikwasaganya. Yeah, tuyina abantu abali professional mu mirimo gino egy'okuzimba. So kusiba tiles, masanyalaze, kukola roofing, ebyo byonna kufunira plan y'ennyumba, bakupira plan y'ennyumba, kubalira material w'ekizimbe kyo kyogenda otandika, that is BO2. Yeah, tuzikola zonna nga tutandise ne kye tuyita site inspection. Kolaga ne assembly construction tojja kwejusa ne project yo. Mbagala nnyo. See you next time. Bye bye.